Gye buvuddeko twakulaga ng'omuwendo gw'abaana abaali bafunye embuto mu biseera by'omuggalo nga bwe gwali gweraliikiriza mu bitundu naddala mu disitulikiti y'e Kyegegwa, Kamwenge ne Isingiro. Kyokka gavumenti abaana bano yabattira ku liiso n'etegeeza nga bwe bajja okukkirizibwa okwewandiisa okukola ebigezo by'akamalirizo. Tuzeeyo mu disitulikiti zino okulondoola ensonga eno wabula tukizudde nti bangi ku baana abaafuna embuto tebazzeeyo kusoma. Isomero erimu linyolekerwa abaana 12 tibagarukireyo. That was Kisagazi Primary School. Then nsangire nkaba nimbaza na headmaster w'omukako nawe nangambira 9 tibagarukireyo. Abatwala ebyenjigiriza mu disitulikiti zino batubuulidde nti abazadde bangi oluvannyuma lw'abaana bano okufuna embuto mu muggalo baasalawo kubafumbiza. Twine nk'omwana omu tutungire aswirwe kuruga mu isomero lya Isunga kandi n'ondi arugire mu isomero lya Soba kandi n'ondi nawe arugire mu isomero, abandi babiri barugire mu isomero lya Nagaro. Waliwo abazadde betulina mu Kamwenge, unfortunately, abakolegana ne famire z'abali ababa bakutte abaana ne bakolegana ne babawayo akasente oba mbuzi oba ki, omusango ne bagutta n'abaana ne bababuza. Okusooka tulina abazadde abaagala ssente okuva mu baana, ekitwandiise nga obwavu. Abazadde abasinga bwaba alina omwana muwala amusuubiramu ebintu bingi n'ebyobugagga byonna aba atusuubiramu oyo omwana. Newankubadde nga kaweefube w'okulwanyisa ebikolwa bino abaddewo mu ggwanga, wakyaliwo obunafu mu mateeka agaliwo. Look at cases that are reported, for instance, at police. Most such cases are reported at police. It is registered as a defilement. So you cannot differentiate whether it's this other defilement, some girl was met along the way and defiled and left, or this one, the marriage was arranged officially, the parents have agreed, and she's taken as someone's wife. Kati bano baagala abazadde abafumbiza abaana baabwe bakwatibwe. Omuzadde bw'agezaako okwekobaana ne bali bakoze ki, batusizaako omwana obulabe ne bazadde baabwe ku lw'akasente, etteeka naye limukwateko era bw'akwatibwa asibibwe. Kyokka abayizi abazze ku masomero n'embuto basanga okusoomoozebwa naddala okuboolebwa bannaabwe. Minisitule yavuddeyo negamba nti abaana abalina embuto baddeyo ku ssomero. Kirungi nnyo, tukisiima, naye ate nga tulina okukkiriza nti abaana bano beetaaga counseling omungi. Kati kyetukola ffe, tuli mu kukola n'amasomero n'abasomesa ne head teachers okulaba nti baprovidinga eyo counseling okubudaabuda abaana abo. Twagala okusomesa abazadde n'abaana n'abasomesa basobole okuyamba abaana nabalina embuto, babasupportinge mu masomero, babagambe bajje, kubanga amasomero agasinga abaana baba bamanyi kuba bali kumpi n'amasomero, basobole okuba encouraginga batandika okusoma.